Wiki eno tugenda kutunulira ku temperaments n'okusoma kwabwe reading skills. Era ngenda kutandika ne mukwano gwange olwaleero Melancholy. Okusoma kwa buli temperament kuyikucha oba temperaments zinfluensinga zitya okusoma kwaffe. Tebera bira ku subscribinga, tebera bira ku likinga, commentinga, ate ne ku TikTok okufollowinga. Melancholy mu bonna yasinga IQ esinga okubeera ey'amaanyi. Era mu bonna yasinga okwagala okusoma ebitabo. Agenda kubeera ng'ali ku budde, for example, babeera nga student, banamu assignment, agenda gikola ku budde nga researchinze bulungi nnyonnyonnyo ebintu bye. Ayagala nnyo ebintu ebiri complicated atali theoretical. Mu ngeri endala, agenda kukola amasomo ago agali theoretical ennyo ate nga geetaaga sacrifice ne details nga aga sciences, chemistry, biology, physics n'amasomo amalala nga gali mu kutwala obudde weetegerereza formula. Ekirala ono mulungi nnyo mu spelling nti agenda basinga bonna engeri gy'ali theoretical aba ayagala ekintu akireeta akivisionalize kati bw'omuwa ekigambo agenda kivisionalizinga paka nga kikoledde spelling entuufu ate era wa handwriting mulungi olw'okuba nti ayagala nnyo ebitabo mu bonna. Ojja kusanga emmeeza ye ng'eri disorganized nnyo naye ng'ebintu abimanyi ng'ebintu abirina. Agenda beera ku budde kugambye senga banaaba bamuwadde assignment ate musomi. Senga abanga asazeewo okusoma mu bonna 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 mu temperaments zonna yasinga okubeera ng'asoma ng'ali consistent. Wagamba nti ŋŋenda kusoma ekitabo kyange kuva saawezi paka saawezi. Ogenda musanga ng'asoma nga teri kimutaataaganya naye wabeera nga waliwo noise ye ng'asazeewo okusoma. Togenda musanga ng'ali distracted, aa ogenda musanga ng'ali mu bitabo bye. Awo ŋŋenda omukubi Melancholy ne temperament ngeri gy'emu influencingamu okusoma.